Namasilu nkuseka Theo mwako ogumune chitundu ya masibanga nga tawanyizi wechura de chitate gerekika. Echeta kiso kebele wabasa wabakugumbu wangu dada. Nyina omwana ono mtona chito Harriet agamba nti namusi ya tandikila kumyezi ebiri nga tafuruma. Chokanga alia elecha diri olubuto neruta niko kuzimba mpola mpola. Eraba laba guli gutione ba mtu wa mduwa ilio ya bombo baraksi wa mne emulago. Jebamu tegelezanti ovoyo vudi kusebusa wa namusi butono tebusobola kusobozi samire kutambula. Wano ba msabi ya sokaba we mtuwada asatu wezo kumukebele obukebezi. Naduka yonga tazirina. Kende, kia sebu saku likoko obo ya butono. Na wansa wa kemi tuwala asatu. Ata neno walala na mutuwala. Na wansa wa kemi tuwala atano. Katesina buyambi wana. Abasawo bayongera ku nti ddagala omwana lyalina okukozesa lirina kuva bweru wa ggwanga nga kyetaagisa ssente nnyingi ddala nakito zaagamba nti talina kuba n'omusajja yamuddukako. Buyambi gye muli munnyambira omwana wange buli ayinayo ka ssente kwanna nnyambe omwami yandeka wadda. Ebyo nga biri bityo waliwo omuwala Allen Najjumba ow'emyaka 5 akumbibwa mu Children's Sure House Foundation ali mu Burumi oluvannyuma lw'okuzaalibwa nga akawago kali bweru. The urine of bladder was born outside her private parts. Urine comes when it wants. Nyina w'omwana ono yamuleka ku kizinga ye ne yeegendera okukola emirimu gye. Abaddukanya ekibiina kino nga bakulembeddwa mu Martin Mpanga bategeeza nti yeetaaga obukadde 6 okulongoosebwa mu ddwaliro e Mulago. Mu kiseera kino embeera omwana gy'alimu yeeraliikiriza ate nga baagala atandika okusoma. She cannot study well because at school they laugh at her.